kugamba. Kamukama Brainman ow'emyaka 5 abadde abeera Kashaka ekisangibwa mu disitulikiti y'Embalala yadduse ku bazadde be ng'agamba nti badde baagala kumusaddaaka. Omukishaka yakugira ata? Yakugira ngu naza kunaga omukisaka. Kamukama asangibwa nakawuka mu maka ga Nalule Lovinsa oluvannyuma lw'okusisinkana omukyala ono namusaba amazzi g'okunywa wabula olwamaliriza n'agaana okugenda. Kaakati omwana ne muteramu amazzi ne muwa n'anywa. Kati bw'amala okunywa n'adda wali ku mpagi eri eyawali n'agikwata bw'ati. Bw'atunula mu kiyungu bw'ati buli gyenziranga gyadda. Kamukama agamba nti maama we Juliet Nalongo yabadde agenda okumusaddaka ng'ono abadde amutute mu kifo ekitategeerekeka. Ngero gye yamwesimattuliddeko olwo n'adduka. Mbu abalala abaaliwo abalala gagasajja mbu nga gakutte amajambiya. Kati omwana n'ageesimattulako n'adduka emisinde. Kati bwe yadduka emisinde aba atuuse maaso yasanga agenda okuddayo alengera eri emabega. Agenda okulanga waliwo akaana akagenda ku luzi. Kati bwe yalaba akaana akagenda ku luzi byagenda okulaba nga ko bakagoba emisinde nga bakakwata nga bakola ki? Nga bakasala. Kamukama agamba nti tayagala kuddayo waabwe olw'ekikangabwa kye yalaba. Noyenda maama waawe ayira ku kime. Gamba ngu noyenda nyoko waawe ayira ku kime. Ate poliisi y'Elugala Masanafu ekutte n'eggalira omusajja Kasim Kato ng'ono mutuuze we bweyogerere era nga mugoba wa takisi ku luguudo luno lwa kukwata bakazi. Ono okukwatibwa kidiridde okukwata omuwala Grace Nakabiito ow'emyaka 17 gwe yajja empigi ng'omusaabaze wabula n'amutwala mu loogi ebweyogerere n'amukozesa ate olwamaliriza n'amubbako essimu y'olwo n'amuleka mu loogi. Grace simu wali wajifuna ote wajibba Grace omusanga nenkubira mukama wawe nti munange boda gyopeza esimu ki agijjeeko naweze wa boda ndala kuno yaweza boda nga 4 ogenda kinoonyerezako nga kibinja kya taxi bweyogerere mukono gye bakolera. Fiona gwe twogeddeko naye atunnyonnyodde engeri Kato gy'abadde amuferamu. Omusajja kati yatutewa boosi omusajja n'angamba njaga kufunira mulimu simanya olunaku baga emyezi 3 bagaba $3. Phoebe Nabagereka ne Julius Kiguli bakusokidde eggulire lino ku Rabukede TV1. Omwana ano ku ssomero yagaana okukapitalinga